Eky'abalamuzi esuula 11 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Era Yefusi Omugireyaadi yali musajja w'amaanyi muzira, era yali mwana w'omwenzi, Gireyaadi ye yazaala Yefusa. Omukazi owe Gireyaadi n'amuzaalira abaana ab'obulenzi, abaana ba mukazi we bwe baakula ne bagoba Yefusa ne bamugamba nti, "Tolisika mu nnyumba ya kitaffe, kubanga gwe oli mwana wa mukazi mulala." Awo Yefusa n'alyoka adduka abaganda be n'abeera mu nsi y'e Tobu. Abasajja abataliiko kye bagasa ne bakuŋŋaana eri Yefusa ne batabaalanga naye. Awo olwatuuka ekiseera bwe kyayitawo, abaana ba Amoni ne balwana ne Isirayiri. Awo olwatuuka abaana aba Amoni bwe baalwana ne Isirayiri, abakadde ab'e Giriyaadi ne bagenda okukima Yefusa okumuggya mu nsi y'e Tobu. Ne bagamba Yefusa nti, "Jangu obeere omukulu waffe, tulwane n'abaana ba Amoni." Abakadde ba Giriyaadi ne bagamba Yefusa nti, "Tetuvudde tukukyukira nate kaakano ogende naffe olwane n'abaana ba Amoni. Nawe oli ba mukulu waffe afuga bonna abatuula mu Giriyaadi." Yefusa n'agamba abakadde b'e Giriyaadi nti, "Bwe mulikomyawo ewaffe okulwana n'abaana ba Amoni, Mukama n'abagabula mu maaso gange, ndi mukulu wammwe." Abakadde ba Giriyaadi ne bagamba Yefusa nti, "Mukama y'anaaba ng'omujulirwa wakati waffe. Mazima n'ekigambo kyo bwe kiri, ba bwe tulikola bwe tutyo." Awo Yefusa n'alyoka agenda n'abakadde ab'e Giriyaadi. Abantu ne bamufuula omukulu waabwe abafuga. Yefusa n'ayogera ebigambo bye byonna mu maaso ga Mukama mu Mizupa. Awo Yefusa n'atuma ababaka eri kabaka w'abaana ba Amoni ng'ayogera nti, "Gw'olina ki nange ekikuleese gye ndi okulwanyisa ensi yange?" Kabaka w'Abamoni n'addamu ababaka ba Yefusa nti, "Kubanga Isirayiri yanziyako ensi yange bwe yayambuka okuva mu Misiri, okuva kwa Lunoni okutuuka ku Yaboki ne ku Yoludaani. Kale kaakano zizza ensi ezo lwa mirembe." Yefusa n'atuma nate ababaka eri kabaka w'abaana ba Amoni n'abagamba nti, "Yefusa bw'ayogera bw'atyo nti, Isirayiri teyanyaga nsi ya Mowaabu newankubadde ensi y'abaana ba Amoni. Naye bwe baayambuka okuva mu Misiri, Isirayiri bwe yali ayita mu ddungu okutuuka ku nnyanja emyufu n'atuuka e Kadesi, Isirayiri n'alyoka atuma ababaka eri kabaka w'Edomu ng'ayogera nti, nkwegayiridde, kampite mu nsi yo. Naye kabaka w'Edomu n'atawulira. Era n'atumira bw'atyo kabaka wa Mowaabu, naye n'atayagala. Isirayiri n'atuula mu Kadesi. Awo n'alyoka ayita mu ddungu ne yeetooloola ensi ya Edomu n'ensi ya Mowaabu, n'atuuka ku luuyi lw'ensi ya Mowaabu olw'ebuvanjuba, ne basiisira emitala wa Lunoni, naye ne batuuka mu nsalo ya Mowaabu, kubanga Lunoni gwali nsalo ya Mowaabu. Isirayiri n'atuma ababaka eri Sikoni kabaka w'Abamoli, kabaka wa Kesuboni. Isirayiri n'amugamba nti, "Tukwegayiridde, katuyite mu nsi yo ŋŋende mu kifo kyange." Naye Sikoni n'ateesiga Isirayiri kuyita mu nsalo ye. Naye Sikoni n'akuŋŋaanya abantu be bonna n'asiisira mu Yakazi n'alwana ne Isirayiri. Mukama Katonda wa Isirayiri n'agabula Sikoni n'abantu be mu mukono gwa Isirayiri ne babatta. Isirayiri n'alyoka alya ensi yonna ey'Abamoli be baatuula mu nsi eyo. Ne balya ensalo yonna ey'Abamoli okuva kwa Lunoni okutuuka ku Yaboki era okuva ku ddungu okutuuka ku Yoludaani. Kale kaakano Mukama Katonda wa Isirayiri yagobamu Abamoli mu maaso g'abantu be Isirayiri, naawe wandibalidde? Tolirya nsi Katonda wo Kemosi gy'akuwa okulya. Naffe bwe tutyo bonna Mukama Katonda waffe be yagobamu mu maaso gaffe eyo gye tulirya. Ne kakano gwe osinga Balaki mutabani wa Zipoli kabaka w'e Mowaabu n'akatono yali awakanyeko ne Isirayiri oba yali alwanyeko nabo? Isirayiri bwe yali atuula mu Kesuboni n'ebyalo byakyo ne Mwaloweri n'ebyalo byakyo ne mu bibuga byonna ebiri ku mabbali ga Lunoni emyaka 300, ekyabalobera ky'okubiddamu okubirya mu kiseera ekyo. Kale nze sikwonoonanga, naye gw'onsobezza okulwana nange. Mukama
omulamuzi alamule leero wakati w'abaana ba Isiraeri n'abaana ba Amoni. Naye kabaka w'abaana ba Amoni n'atawulira bigambo bya Yefusa bye yamutumira. Awo omwoyo gwa Mukama ne gulyoka gujja ku Yefusa, n'ayita mu Gireyaadi ne mu Manase, n'ayita mu Mizupe eky'omu Gireyaadi, n'ava e Mizupe eky'omu Gireyaadi n'ayita n'agenda eri abaana ba Amoni. Yefusa ne yeeyamira eri Katonda obweyamo ng'agamba nti, oba ng'oligabulira ddala abaana ba Amoni mu mukono gwange, awo olulituuka ekintu kyonna ekirefuluma mu nzigi z'ennyumba yange okunsisinkana, bwe ndikomawo emirembe okuva eri abaana ba Amoni, kiriba kya Mukama, nange ndikiwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa. Awo Yefusa n'ayita n'agenda eri abaana ba Amoni okulwana nabo, Mukama n'abagabula mu mukono gwe. N'abakuba okuva ku Aloweri okutuuka ng'ojja Minnesi, by'ebibuga abiri, n'okutuuka kwa Berukera Mimu, n'abatta bangi nnyo, abaana ba Amoni ne bajeemulwa bwe batyo mu maaso g'abaana ba Isirayiri. Yefusa n'ajja e Mizupe eri ennyumba ye, era alaba, muwala we n'afuluma okumusisinkana ng'alina ebitaasa era nga bazina. Era ye yali omwana w'omu, teyalina wa bulenzi newankubadde obuwala wabula ye. Awo olwatuuka bwe yamulaba n'ayuzaayuza engoye ze n'ayogera nti, zinsanze muwala wange, onnakuwazizza nnyo, naawe oli ku muwendo gw'abo abanneeraliikiriza, kubanga nayasamya akamwa kange eri Mukama, so siina kuddirira. N'amugamba nti, kitange, weyasamya akamwa ke eri Mukama, nkola ng'ekigambo bwe kyali ekyava mu kamwa ko, kubanga Mukama yakuwalanyizza eggwanga ku balabe bo abaana ba Amoni. N'agamba kitaawe nti, ekigambo kino kinkole, ndekere emyezi ebiri ng'endeeserengete ku nsozi nkabire obutamanya bwange musajja, nze ne bannange. N'agamba nti, genda. N'amusiibula amale emyezi ebiri, n'agenda ye ne banne, n'akabira obutamanya bwe musajja ne bumukaabiziseeyo ku nsozi. Awo olwatuuka emyezi ebiri bwe gyaggwaako, n'akomawo eri kitaawe n'amukola ng'obweyamo bwe bwe bwali bwe yeeyama, era yali tannamanya musajja. Ne wabangawo empisa mu Isirayiri, abawala ba Isirayiri okugenda nga buli mwaka okujjukira muwala wa Yefusa Omugireyaadi ennaku nnya buli mwaka. Thank you.